Kulira kachiko ketako mulamuzi kathirula mgemeria vumidi temwe disuse mguango urabanto batibo uwe mage nasi vitongli yukwini ndokubako jivako lokutazo ulambo abandansi space of murder of young women are evidence that crime is getting almost out of hand and therefore something needs to be done. We need to think. Mina byogende mukuzo nakula abachalo lokusaba munsi yona olubadde ku St. Peter's ekisogo. Abumbi n'abantu abasanyo obutonde bw'ensi nga bazima mu ntobazi okuli nabo abasaba ebibira n'abakutira okweddako. How can we continue being a part of Africa if we do not keep and guard and be jealously look after our environment? Okusaba okulemeddwamu Dr. Kedros Tuyaji nokuba Minisitule y'Enjigiriza ng'ayambiddwa ku Reverend Veronica Kabaseke. Dr. Tuyaji n'avumidde abasajja abasusse okutulugunya bakyala baabwe ng'abakuba awatali ensonga yonna. When I hear the violence that happens in homes, women being battered like a snake, I don't think men can be good. Banaba ntunulira emisango n'obutakkanya buli maka ng'abasajja balinye bakyala baabwe nga balinye abasamba chapati kirabira ddala. Abakyala okubadde kulira Mother's Union bulabirizibwe na mirembe Josephine Kasatu ne Julie Kamishani balamudde ku makulu g'olunaku luno. Ku mulundi guno bwe tukuŋŋaanye wano tukuŋŋaanye okwongera okusaba n'okwebaza Katonda olw'obutonde bwaffe ng'abakyala ate ne mu nsi mwe yatutondera. Emphasis tugitadde nnyo ku maka era tusabira violence eyo egwemu mu maka okusinga nnyo kati tulaba abadaftinga abaana baffe ne babatta. Ebyo nga bibiti ettendeke ly'obusawo erya Uganda Institute of Heart and Management Sciences Mulago litikidde abayizi abasomi emisato ku matikira gawakobuno yogekkumi bakugusa emiti eby'enjawulo nga kubyina ebirayiro ebikakasa nti bakujjanjaba abantu awatali kubasosola. Abayizi abasinze mu mannaye bawereddwa amaluwa n'ebirabo. Omuwandiisi w'enkalakkalira ya minisitule y'ebyenjigiriza Alice Kakooza y'akulembeddwa omukulu ogutikkira nga siba abayizi abatikkiddwa okussa mu nkola ebyo byabasomeseza. N'ettendeko lya Jimmy Sekase Business Institute itikkidde abayizi 386 abakupinya certificate ne diploma mu kufumba n'ebyemikono ku mukulu ogubadde ku Judge Gardens Mbunga. Gano ge matikira g'olundi ogw'ekkumi n'ogumu ng'akulembeddwa mu Profesa Eliya Bulugujo ono abakuutidde obutanyooma emirimu gye basomye. You need to know where you've been. When you go to catering, you must also be innovative. Not the traditional way of beating a matoke. Ye Hajjati Safina Musinde Kamishona mu kitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo ebyebikono kiyita obutte bwa gavumenti gavumenti erina enteekateeka y'okugabadde guli ez'okumutiira gyonna ku masomo ag'ebyemikono. Tetufaayo mpapulo mmeka z'olina naye tufaayo nnyo okulaba nti ky'osomye osobola okukikola. Ate Grace Sekasom ku batandisi b'ettendeko lino akubiriza abayizi abakugusa eby'okufumba okukola emirimu n'obumalirivu. Era ekyo tukyanyumirizaamu era abafulumaano obasanga bulungi nga bakompitinga.